naye twebaza Katonda But we thank God asobola okuyimirirawo ku that for lwaffe. Him He can stand on our Era behalf. leero njagala buli muntu osabe I Katonda want you to pray to God today mu byonna in by'oyitamu, all that you're going through, mu ntalo zonna in all z'olimu, the battles you're in, mu bulumi bwonna in bw'olimu, all the pain you're mu in, kukaaba kwonna kw'olimu. in the tears you're in. Njagala osabe I Katonda want you to pray to God akulwanire entalo zo to fight for you your battles. mu linnya erya Mukama waffe In Jesus' Yesu. name, our Lord. Kubanga entalo gwe z'olimu zikulemye, Because the battle that you're in, you have olwanyeeko failed it. ky'osobola kaakano, ozikwase Katonda azitwale mu maaso. I beseech you to hold the battles that you're in unto God. Ekitulokosa What makes us get saved? kukwasa Katonda bizibu byaffe, To withhold God with our oba problems, kukwasa Yesu Kristo nsonga or to zaffe. withhold Christ with our problems. Era ekituleeta gy'ali But what brings us to Him ffe kumutegeeza nti bino ddala zitulemye, ensonga ze tukolako zitulemye, is to let Him know that the issues that we are in has ne failed us, tuzitikka ne tuzimuwa. and we carry the matter and take it Leero to Him. Katonda muwe ensonga yo. Give God your matter today. Leero Katonda muwe zo. Give God your battle. Weebale kwerwanira. Thank you for fighting for Ne yourself. gwe w'olwana But towangula. when you fight, you can never win. Naye yeebazibwe Yesu Kristo, But thanks be to Jesus, w'alwana awangula. when He fights, He's a victor. Era y'agenda okuwangulira He's going to conquer mu for linnya you. erya Mukama waffe. In Jesus' name, our Lord. Kubanga Katonda waali, Because your God is there. bonna b'olaba abakulwanyisa All that you see that are against you, ye yabatonda era balinamu omukono. He's the one who created them and He has a hand in Abo them. bonna n'ebyo by'okulwanyisa bye All balwanyisa, that you see, or even all the weapons that you're fighting mwana with, wattu ye yabikola He's the one who made them, era asobola obbikkakkanya. and He can calm them. Tewali mulogo asobola kutonda ddogo, There's no witch doctor who can create wabula witchcraft, eddogo lye bakulogesa Katonda ye yalikola. but the sorcery they make, it's God who created it. Kati amanyi engeri gy'aliwaamu amaanyi okukijjanya, He knows the way He makes it mighty so that they can torment era you. amanyi engeri gy'anaalijjamu amaanyi And He also knows the way He will weaken it, ne lirema kukulumbagana and it fails to attack you. mu linnya erya Mukama waffe In Yesu. Jesus' name, our Lord. N'oyo omulogo Even akuloga Katonda amumanyi n'okusinga. Even the witch doctor who is bewitching you, God knows him better than you know. Entalo zo zimuwe, Give God your battles. emigugu gyo gimuwe. Give Him your luggage. Haleluya, Amen. mu linnya erya Mukama In waffe Jesus' name, Yesu. our Lord.